omuntu yenna anaakola omulimu omulungi mu Ramadan, omuntu yenna anaakola omulimu ogw'ebbeeyi mu Ramadan, omuntu yenna anaakola omulimu ogw'empeera mu Ramadan, fahuwa khairullah, empeera egenda kudda gyali. Awo ng'ozanyirawo, awo oyinza okuzanyirawo, toyinza kuzanyirawo baddu ba Allah, wabeera wakulu nnyo n'olw'ensonga baddu ba Allah. Omwezi guno oguzze gwa bbeeyi gwa kitiibwa, nsaba Allah atusobozese ogusiiba. Ab'ebitiibwa Ramadan mwezi gwa nkizo, mwezi mukuru nnyo eri ffe abakyali abalamu. Allah agaye faman tatawaa khayran fahuwa khayrullah, omuntu anaakola obulungi mu Ramadan obulungi obwo bugenda kudda gy'oli. Bannange mbasaba mweteeketeeke, Ramadan bannange etuuse. Ramadan bwe tugitandika bwapa, tandikirawo emirimu emirungi, tolonzalonza. Bannange mukole emirimu emirungi, Allah gy'anaabasiimako. Beera mbanaasoma Quran, beera mbajja okusala salaatu talawe, beera mbajja okukola istighfar, beera mbajja okusaddaaka. Ramadan mwezi gwa kusaddaaka. Ab'ebitiibwa, eyo Ramadan yammwe. Nabiyuna Muhammadi sallallahu alayhi wa sallama yagamba nti idha halla alhalal Ramadan, omwezi gwa Ramadan bwe gubanga gubonese, omwezi gwa Ramadan bwe gubanga gubonese, swahala arushi, arushi ya Allah tabaraka wa taala evaamu eddoboozi eddungi, wal kurusiyi, n'entebe ye Allah kwatebe enkedde, wal malaikatu fi samawati sab'u, ne malaika eziri maguru omusanvu, ne zonna ne zivaamu amaloboozi, wama dunahum, na buli kintu kyonna ky'omanyi ku nsi kuno ne mu ggulu, bannange kivaamu amaloboozi, yakuluuna byonna nga bigamba tuuba li umma محمد صلى الله عليه وسلم بما عند الله تعالى لهم من الكرامه ngabesimye nyaba basangidwa olunakulu olusose, ngabesimye nyaba sangidwa omwezi gwa Ramadan, ngabesimye nyaba sangidwa omwezi ogwokusonywa, ngabesimye nyaba sangidwa omwezi ogwokusiba, ngabesimye nyaba sangidwa omwezi ogwakira mu Quran, ngabesimye nyo abasangidwa omwezi ogwokuyimirira ke wa Allah tabaraka wa taala. Allah صاحب العرش والكرسي والملائكة في السماوات السبعو أبانج رمضان ويمارو كتوكا بنانج موليو برونج بوميسو في رمضان بنانج موليو برونج بوميسو تغنمو نبينا محمد بنانج مسالي لكو نبي مسالي لكو واتتي والنبي محمد بلو توغل لكو نبي نغو غامبانتي صلى الله عليه وسلم إزن پيرا سيغن جوري جاريا تسالي للنبي صلى الله عليه وسلم أيو قد النبي وفي محمد صلى الله عليه وسلم ناغامبانتي ورنكو ورسوكا بلو مارو كتوكا ويرو صاح العرش والكرسي والملائكة في السماوات السبع أبانج عرش يا الله تبارك وتعالى ننتبه ما تبينك دي الله تبارك وتعالى والملائكة نملائكة زند زير مقرو زفا مغامرو بوسنگا غامبا توباي أمة محمد صلى الله عليه وسلم نغابي سيمين يو بركة زبيرير يا بانتو من نبي اميكس زبيرير يا تبينة يا وسلام ونا أبسانج دعو ميزقون.